Kato. Gwe China. Eh. Watandise kwekweka. Kyekiriwo. Tutoba. Akantu okaliira eno nagambye bwe ntuuka e Kampala nti Kale ati nze njagala kucakala. Sikyalina kintu kyonna kyenjagala ku nsi, njagala kucakala bucakazi. Era abawagizi bange abanjagala bakkiriza nti tucakale. Nange kati ekisinza okundeeta team Kawumbi, njagala kugyegatta. Naye Kachina. Embalala tubadde tetunafunayo team Kawumbi. Kakati gwogenda kuba representative wange. Njagala kuba kiikire. Kuŋŋaanya abalina obuwumbi. Togeza n'oleeta be 3 miliyoni, 20 miliyoni okuyingira, okugjako be 20 miliyoni okuyingira mu ttiimu eyo, ateekeddwa okuba nga alina ettaka ewaabwe nga ddeneko, oba kakati mwe ng'Abanyankole mwalina ente. Ate mujja kundeetera buntuntu obutategereka, mumuleete mu team Kawumbi. Nyenze ndi musanyufu, am happy. Nakuja tugende batukenderezeko eyo, batukenderezeko volume. Sebo Erika. Kendezaako ka volume ako, sweetheart. Batukenderezeko. Gwe sebo eri kati ensi bagite ensi y'amate n'obwoki, buwumbi buveeyo, abagagga. Kituufu. Kati awo gwe fuuka representative wange, sole. Fuuka representative wange eyo, kuŋŋaanya Abanyankole bonna, kuŋŋaanya Abatagwenda bonna, kuŋŋaanya Abatoolo bonna, kuŋŋaanya Abaganda b'Ekakoba abo bonna. Eyo yonna omanyiyo? Nakubirayo ebidongo, nakubirayo ebidongo. Era ne mukwano gwange Empaka. Mwine Empaka. Mwine Empaka. Mwana MP. Mukwano gwange nnyo nnyo, one of my best friend. Mukwano gwange nnyo Mwine Empaka. Kyali naye Mwagala. Ebintu byonna obikoze, naye tonaba kufunayo ku mukazi Omunyankole, oba tebakukolerawo Abasheeshe? Obuzibu bw'abakazi Abasheeshe balina, omwewasiza n'omwewasiza. Lwaki ekizibu ente kyekizibu kiki? Ah, gwate gwe munnange, gwe omuntu wakugulira amata buli kanaku. Amata amata n'omuzigo buli kanaku, olina okuba nga olina okuba n'ente. Bw'atakulabawo ng'olina ente, batalina aba takuvaluinga. Kati ffe waffe Team Kawumbi yo bweba tesobola kugula nte, nemubeera n'ente. Ente tuzirina. Kubanga Naye ne buzibu. bw'onoobeera ne sente otya nga tolina mukazi akunyumirizaamu, gwe wenyumirizaamu, ogenda kukola oti? Yesaya Nkoro Media Team, hey, mwebale guma nimuwatchinga. Kandi nokirebera aho Kachina Honorable yamitinga na Honorable Kato Lubwama, kandi yamugambira babwire ebyarebire omu parliament kugira ngu na Honorable Kachina be nakyeterereza. Kandi ogwe nomangu n'omuntu w'amaani munonga, Kachina Valentine. Thanks for representing Uganda, kandi bari kutambuza Uganda. Ogwe ni MC w'amaani munonga, kandi MC omwe omubakusinga aha. In fact, nyowe namuheruka kandi nakorerayo kamwe n'ekicweka, nangwa n'okweyongyerayo, nangwa nimutiisa. Otakagira ngu nakutiinisa, konka niwe ogwe MC w'amaani, MC Kachina. We bari kuturepresentinga, kandi akatahisa Kato Lubwama, yamubuuza ate ekikazi ekisheshe ninga wakifunireyo ekidemu, eh? Ate tokafunireyo omuntu omusheshe. Kato Lubwama ati ah, ate ou nafunira akangira ngu oine amaisho gari nk'ag'ekijerere, ati nyowe ryantama nabirugaho. So we bari guma nowatchinga Nkore Media TV, subscribinga, sharinga. Hey, Kato, Honorable, we love you so much, kandi nawaza kurana nitukufollowinga munonga munonga. Honorable Kachina, big ups, kandi esha yona ogwe ni Honorable to be. Aharaze hona niho turamuhagirire, kandi mwe bari gumana mutuwatchinga. DM Swaga ni promote, of course, the number one. Nimba nyine Nkore Media Team yona. Subscribing egi channel Nkore Media, sharinga, tambuza, tambuza, tambuza. Kandi kasita Kachina ugamba. Big ups, big ups, big ups. Yes Uganda, webale kureba program eki waba nokimanya. Iye niyo sha just chillinga tukikwasaganya. DM Swaga Net Promoter, the number one. Iye. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga kaleba. Nina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.